Jennifer Nanduto eyakazibwako erya Mama Cats yakulira ekitundu omukuumira ebisolo ng'empologoma, engo n'emmondo ku Uganda Wildlife Conservation Education Centre Entebbe. Bwe twatuukidde mu kifo kino, ono twamusanze yatandise dda egy'olunaku ng'amaze okulongoosa n'okukola ebirala, kaabadde kaseera kakuwa bisolo bino mmere. Engeri gy'akwatamu ebisolo bino yeekulaga enkolagana ey'amaanyi gy'alina nabyo. Oba toyagala kyokola tosobola kuboninga na nsolo zino, naye woba oteekayo omutima gwo gwonna n'oteekayo ebirowoozo byo n'okwagala okikola. Koona agamba nti yali takirootangako nti alyesembereza ensolo naddala empologoma. Empologoma with all my heart, nzaagala nnyo. Just I have that nina eri love eri big cats generally. Nzaagala nnyo kubanga z'ensolo zosobola okwogera nazo neetegeera ki kyeyagala naawe neetegeera ki ky'oyagala. Ono naye yeegasse ku balala abazze bawanjagira bannayuganda okukuuma ebisolo by'omu nsiko olw'emiganyulo emingi egibirimu. Kisookera ddala zituwa emirimu gye tuwa gye zituliisa. Ate n'ekirala tufuna abagenyi abava mu mawanga ag'enjawulo okujja okulambuula. Kyekitegeeza nti no kituwa revenue mu country. Mama Cats era aliko n'obubaka bw'awadde bakyala banne. Buli wobeera neeyo gundi ekirowoozo nti nze sisobola tokola ki oba mwennyini weekutoggera, naye wovaayo n'okikola obeera osobola.